Waliwe yansindikide message nambuza ngitake eri ekibanja kisoboka omuntu okumukolera ekyapa n'afuna ekyapa ne yeetongola naye ng'okusooka libadde lya kibanja kisoboka gwe eyambuziza n'omulala yenna yenna abadde takimanyi ettaka ly'ekibanja osobola okufunirako ekyapa era gino gy'emitendera gy'osobola okuyitamu okusobola okufuna ekyapa ku ttaka ery'ekibanja ekisookera ddala olina okutuukirira nannyini ettaka ayina ekyapa landlord mwennyini n'oteeseganya naye n'omugamba nti munnange mbadde njagala kwegula mbadde njagala neetongole ompe ekyapa ettaka lyange ndibeereko nzekka awo mujja kutegeeraganya emiwendo ssente z'olina okumwongerayo okusobola okwegula oba omaze okumusasula ajja kuwandiikira empapula ezikkiriza okwesalako ne transfer forms ofune omusaveya akukolere ekyapa kyo akusimbira amayinja weekutuleko ku ttaka lino eddene eryono gw'osigale ne paati yo okuvaawo okugenda mu maaso ofuuke ow'ekyapa singa obanga ettaka lyoliko katugeze lya Kabaka oba osobola okugenda Mengo abakungu b'Emengo mu Buganda Land Board basobola okuyamba ku process ey'okwesalako n'okufuna ekyapa kyo mu ngalo obanga ettaka lya muntu buntu naye still oba osobola okumutuukirira era naye n'akuyamba kasita mubanga mukanyiza ekyokubiri singa oba tolina ssente zino ez'okwegula naye ng'oyagala ekyapa osobola okuteesa ne landlord ettaka lino n'omugamba ngenda kwawulizaamu wakati saidi emu ngikuddize ebeere yiyo saidi endala ompeemu kyapa mubeere nga mwebaze bwe mutyo ng'agenda kutwala eno paati mu kifo kye wandimuwadde ssente atwalemu paati ey'ettaka akuwa ekyapa engeri ey'okusatu osobola okukwata lino ettaka lino ly'obaddeko ery'ekibanja n'olitunda n'ofuna omuguzi yenna yenna n'alikugulako n'alikuwaamu ssente n'omutwale wa landlord n'omwanjulayo n'atandikayo okugenda mu maaso okusasula obusuulu bwe n'okwata ssente zino zaakuwadde n'ogenda n'onoonya ettaka ewalala ery'ekyapa erya Mayiro Land n'oligula nga lyo olwedde lya kyapa ekyapa kyalyo kiri lwedde sikyakwesalako n'oba ng'ofunirawo ekyapa kyo mu mirembe eyo y'enkola yokka ey'okufunamu ekyapa naye nga yonna erina okukolebwa mu ngeri ey'okuteeseganya ne landlord wo neyanziza okumpuliriza Rogers Message UG osobola okugenda mu maaso n'osubscribe nga ku YouTube channel singa oba olina interest mu videos ezikwata ku business ezikwata ku investment nze newaayo okubanga mbatuusaako ideas esobola okuyamba omuntu wa bulijjo okukyusa obulamu bwe financially n'abanga asobola okwekulaakulanya. Thank you so much. You can go ahead and share this message to your friends and family and all your circles, your contacts, whoever might be interested in such kind of content because sharing is caring. Thank you so much once again. God bless you.